Abeno. Mama Janet. Gwoliyo. Wasajja Mama Janet. Ndi bulungi. Oli otya mukadde? Oli bulungi. Ogamba otya? Tewali. Senga ojali. Asenga yafulumyemuko. Bambi. Bade no mwagala mukulu munange naye ke simusanzeewo. Onanyamba. Nkuyambe Mama Janet. Bade njagalo nyambeko nina wendaga mu ka meeting ak'okukyalo ate katudde ddeyo waggulu. Kati nga njagalo nyambeko ndabe enkuba ebindabinda naawe ogiraba. Ate sirina mazzi waka engogo zange zonna zaayabikadda. Kati njagalo nyambeko oyoze mwene ebbafu bulungi onnembekerako ng'enkuba ezze. Tewali buzibu Mama Janet. Nja kubaako kyenkuwaayo Keeti. Kale. Yasi njoze male nteke nembeka amazzi. Ogenda jjoza. Enkuba wetandikira bweti ng'olembeka amazzi. Kale Mama Janet. Neyanziza webale kuba na mutima mulungi n'empisa. Kana gwe bambi obadde muntu mulungi. Ne Keeti nga sinnagenda. Ng'adabanga gwe yasoba kiki? Biki byogera Mama Janet? Omanyi kigambo kye bayita kusoba? Okyali muto naye ng'oli mukulu. Kiki otegeeza? Nabanga ayina enda. Mama Janet nze byogerako sibitegeera. Toli lubuto. Okakasa. Nze siri lubuto ate nyagabe Mama Janet ndi lubuto. Kale tukireke. Kale nze mbadde nkirowoozezza bulowooza. Ndidde ebintu bingi ku makya nywedde porridge n'endyafe kakyaka biwolaba. Kituufu. Onansonyiwa wemba ndabye bubi. Naye bw'obanga okifunye senga awo omubbirangako nga bukyali tosirikanga senga awo omugambanga. Owulidde? Beera bulungi tuwerabira okunnembekera bambi ku mazzi. Nkomawo mangwe. Gwe nyabu. Bye nagambye okola wabimaliriza. Sylvia wangambye eki. Nange Kate. Bye nagambye okola wabimaliriza nagambye eki. Saase ngagambye ofumba amazzi g'okunywa ogayidde. Gawoze. Gayidde. N'okuwola gawoze. Banze nnyonta ennuma. Nagataddemu. Eye baafu gy'okuuta yaani. Eye baafu yaani. Kati njagala njogere ng'onziramu. Ebbafu yaani. Simala atandise kulebeetereza ku kyalo. Sagala nokomanya. Njagala njogere ng'onziramu. Nkubuze ebbafu yaani osirisa olinga ayogera n'omusirusiru. Ndi musiru sirina magezi. Sylvia ebbafu yabendi ogikanyuze. Anti yabendi gwe mbadde njagala kumanya yabendi yaani. Yati kenso wano jongera nze n'engisamba. Saagala gwe kummanyira gwe. Sylvia. Yani ngenda kola ekirala nze vaako mangu waya negendereza yani ebbafu ya Mama Janet. Wenda kyekikulamya okwogera? Wenda kyekikulamya okwogera? Mama Janet akola ngani wano? Akola ngani? Leka kugoge njagala oyogere sagala ogatte emimwa tobunira. Akola ngani katika mulindi? Mama Janet mukwano gwa ssenga. N'akola ngani gana amaka gage otegedde mukwano gwa ssenga wano tafugawo. Abakazi bakulu okwebuuza amagezi ebbafu yeekola ki maka gaffe? Wabula bannange tumanyiddwa ku kyalo kuno nze nakyogera ate era ndikyogera obugagga kwetta. Obugagga kwetta buli kiku kiyenje nkukunyi munyeera byonna bigwera wano olw'okuba tulina ssente. Obadde ogenda gikozesa ki kugiriramu mmere kuginyweramu caayi kasirusiru akatategeera. Ate gw'oleeta ebizibu mu maka muno singa tulina abagagga nga twagenda wala nnyo tuli wala twatuuka. Kati nkole kinette ate nkoyo okwogera ng'onziramu okitegeera tojja kummanyira nze tonsiriwalirako. Naawe leero wooli obadde onjagaza ki? Oli otya? Mayiti ndudde okulaba. Bambi ndeka zabuuseeko dda okitegeera. Ataani yazibuusizzaako abadde kiki ekikukwasizza ebbaafu yo n'ogireeta wano obadde oyagala ki? Wano olabyewo abakozi. Ebbaafu nagiwadde Keeti nga njagala nnembekereko muwala. Keeti muganda wange ne musanga ng'ayoza ebbaafu kitegeeza ki? Mukozi
Ewo teriyo bana basobola kukwata baafu kujoza. Nzikakane kinamwe yemwe mutujjamu empisa. Mutuleetera abantu okuloza ati tetutegeera. Naye omwana ow'obuwala tiyeereega bw'atyo ofuuse musajja. Ombuulirira ngani? Nja kukukuba empi ombuulirira ngani? Okuba. Enkuba bw'oba onesiruwalizaako. Nkukuba sijja kumanyirwa maka ga ssenga wange ate we mba njogera tebanziramu. Okitegeera nja kubabika empi noono Keti mukubiremu. Naye nga siri sure nti wano wasengaawo. Wa Nassali. Ani atamanyi Nassali ku kyalo? Nassali. Ani atamanyi Nassali ku kyalo kuno? Erinnya lyange Nassali. Bali bulamu lya ssenga. Baakuleeta wano nga ndaba. Nekitegeeza? Wandikakkanye. Ommereko? Omeze nnyo. Ebyo bye weebitugguza twabiraba dda ffenna twabiyitamu dda. Kati kakkana. Oli mwana wa buwala. Nze twambuulirira mugabe tambuulirira mambuulirira ngani? Bakwate kubagende ewaabwe. Nange ngende nkuba engeri gye yagala. Genda ogigire ogeza. Genda ogigirire ebbafu yo. Siri ebbafu walembeseewa. Kikiri eri mu kasasiro n'amazzi agaffe engogo zaffe tuzirongoosa buli wiiki gw'oleese bakulembekere obadde oleese bakulembekere nedda tetugenda kikola kuba tulina mu kusonda ssente zigula amategula gw'osobola okusako wadde n'ekikumi gwe oba ati bwobona bulimu ebituli oze mbaga golembeke wandyogedde bingi kuba byenkumanyiko bingi yogera kikyomanyiko gwe omanya abakadde b'okukyalo baagala okwegeziwaza naye nze togenda kunnegeziwalizaako gwe naawe nja kukuba oluyijebe nze sigenda kubeera mu kkubo lyo nfe tuna ssente so kubeera mu kkubo lyo siso agenda ku kyalo nga nembeeka abantu baneiba likwatirako olwokuba eryo lyo lyagwa olwokuba eryo lyagwa kikuluma nze toneepimaamu naawe nze byemumanyiko ono bingi kubanga si mwana wa wano siri mwana wa kiki nekitaawo gw'oyita kitaawo si kitaawo okiwulira si kitaawo oli mwana gwe bajja eri mu eri gye bakuumira abaana ne bajja ne bakuleeta wano eno okitegeera sengaawo si sengaawo bakulonda bulonzi ne bakuleeta nga ndaba bwe nti nekitaawo nze yamukkiriza okuleeta wano bakulabirire kati gana mpala we wanika agamba mpati gateeke wansi tetwalabaalaba dda owulira nze kantwala ebbaafu yange nze nkikubuulidde twali mwana wa wano ebyo bye weewanika omwana owa wano yoono kyovu tolaba alina empisa nga nnyina mama Brighton wamma muwala weebala omutima omulungi nze mbeera mugamba ono nze nja bibagamba nze ndi wa ku kyalo mama Bula mama Janet senga kale ndo mukazi mukulu kati mama Brighton kubaana b'okuuma ono ye mukulu atona abadde ki senga nanti mama ono ansanze ndi mukulembeka mu bafu ya mama Janet Silvia mama Janet angambye mulembekereko amazzi Silvia waze n'akasuke bafu ya mama Janet mama Janet waze ne batandika okuyomba mama Janet n'agamba mbuno Silvia si mwana wa wanewaka ani akyogedde mama Janet nze njogera mazima omwana wa alina amampaati oba gwe si gwe amuteekamu empisa naye era si mwana wa wano senga Silvia si muganda wange bulijjo si mwana wa wano ono mwana mulonde mama Janet senga soko ojjawa mama Janet jangu eno kiki okoze otya mbyogedde omwana mmezeeko nnyo nembyogera omwana wo katona nkube nanneepima mu nze omukazi omukulu nanneepimamu okunkuba ani abyogedde ebiro si mbyogedde mwennyini nembimugamba yatugambye mwannyoko naawe kennyini okimanyi bulungi nti oyo omwana si yamuzaala omwana twalonda mulonde nze wennyini mwannyoko nze yamukkiriza akulize wano omwana naawe okimanyi bulungi kati omwana ajje ammereko nze ng'akuze wano nga mulaba bamulese ndaba shiya tekisoboka naawe jangu situka nga sina maanyi Nassali jangu munju bambi jangu Keti nkwataako Keti okoze bubi nnyo mama Janet omwana oyo alina situka senga bankwateko situka wali bubi bwakoze akoze bulungi naffe twayagala dde okwogera naye nga tulina bwogere jangu soka mama Janet bituufu tokaaba
era mukazi mugumu nnyo. Mawano buli kantu akaliwo kako. Ebyaki. Oyo omulaba yamera yenene yetwalira wa mbuno ki bw'olwokuba munene ati munnange aba kakabiri ke watwala ke kasenga era tofaayo kamalo bitereza oyo talina wange nange nayagala ddo mama nakitende mama Janati owulidde kyakoze talina musango gwakoze talina nsobi n'emu gyakoze omwana bulijjo olinda ky'omugamba mwebazeera ku bantu ku kyalo buli omu n'amukaaba buli omu n'amukaaba wali ewange omwana n'agaluyira omukazi empi ng'ayagala mukuba mpi nalyoka akwata ebbafu yange y'ekinaku n'agikasuka ajasiza ebbafu gye nalese wano nga ngambye keeti ajoze agikanyuze n'eyatika tolaba nga kikolwa kya butemu nnyo ebbaafu ereese ebyama byonna okuvaayo osanga gunaddamu empisa guwalabu nze nsanyuse nnyo weebale mama Janati nze era n'ebintu byonna mbigabidde keeti buli kintu ekiri wano kya keeti mwana wange bimugabidde oyo si muganda wo talina bwakuyita bayola muyole mwana mulonde senga banaye mwebale nnyo kujja banaye mwebale nnyo mwebale mama Janati kale ebensoni yo yiino jimpe naye mwaninguliddemu endala kyanakyo kimenya ebbaafu yange tofaayo kwanza nina omutima omulungi naye nalibadde mbaguzisa ebbaafu empya naye kaŋŋende n'eno kale Kate genda olabe embeera siri gy'alimu senga lwaki osindikayo gendayo akunawe gendayo nze siri nze mutya nange nkitya ekyo ekyana bakyo nyabo senga jangu kikiri kigenze ekyo ekyana nange nkitya kigende ewaabo baakyo mama Nakitende ekyana kibadde kitusse ate mama Nakitende naawe otuggalidde mbadde mujja wange badde simanyi badde sisobola bagga senga jangu nawe muwala wo omutya nawe muwala wo omutya ekooti senga okoze otya mama Nakitende ekyana kikambwe